Tini ambade ni nomu wabude vunji nyo, atusogolele nsonga nyingi, ategwe mulundi gogo suso kulabika wano. Kyo gambe kyo msaiguli, kuongera uchikatizo bukatiza. Nalaba wano mkugema COVID. Yes. Abantu bali baganyo, genda bagenda beku asobu songa songa. Na hii saba saji ya gani, nsimi ya bantu bagabile mbulange. Mukamonge najia wano, na limbuli duane wempita. Nga mbulange wajude, nekubo engudo zonozo nanga basimbira yini atu kulimwe mwanyi nga wanga ndi saba saja ya gambye na inga bilibyo nabali wageze ne baba tisa tisa ne wagamba chika baganyi saba saja wa sima minister of finance egenze wa saba saja ne mungamba seo tuwa utuyambe kuparishi modo saba saja na imine na ganti obuganda bonna buli muluka mutaniko kola Kaija njise tulude yenu na ye nawe nkakasa mbadde nkulaba ngo uliriza sinia obaddo ina bingi byo kunyako awandise bi komanda ingo andi kawingi gato complaining zenako tandikira ko songa yabasomesa boboji zinga botengereje bayisogote nyo gwetunula kano oli munabi amfuna lwachi strike ziri zigenzi nyo nyo buli wamu bo uli yabasomesa yabasawo na ye elimu ebinda binda universities yoni nda obali eyo mu public service bana atero kuingirawo na ulida ba magombolole eri wansi bagenda kwedima chichi meda okwera likira kwangirwa chinjogede byo nantia ekintu kim strike eleme kutuka mu security forces mu mainje kitegeza strike mu security forces sagala kudda mu bitwali na mu bitwaitamu abali okwena mu security si security forces zoka security yonna security nina abantu banji baada ya mpeza messages wano nebaza honorable babu ne honorable seungu oloko ogerere ggwanga ne strategically mbadde ndoza mbadde mpuliza honorable babu nenda banga as a country tuteba mugolo za njawulo nge ggwanga abatufuga bateba mugolo ndala okay. Nafe ba Nancy tutiba mugolo ndala. Abafugi bwanamwe muteba. Yes, byetwagala bilala. Na abakozi baffe kuba walimwamusa yitakiza anti mukozi waffe. Na abakozi baffe bagala ki? Yeah. Okera ku machago unakulutanga saa 10 nemu. House aga house garo akugamba. Ochizi toya. Kirekeri wa kulugama anti abakulembeze ba. Yes, eh. House garo akugamba. Ojja kunywa chai ku saa 2. Nega gwengo nakuta nika kusawa emu ensi zonna ezina jezagalo okulaga ziba ne shared vision ekiroto America yagamba eyagala ebere ensi eyemikisa jibaita land of opportunities ngagama mbutobenga na kiroto mu America ekiroto kyo nikitatukirira kakati batandika okunoonya biki byetaaga okukola okulaba ng'omuntu buli kiroto kyo kyolota mu America ng'okifuna abasajja omusajja yatandika Dubai n'agamba mbu njagala buli muntu ng'ali mu nsalooze ku Dubai munsi yonna ng'ajogera so sali Dubai. Ah, gabulo mwajogera ko ngajimanye. Okujja ko ngayasanguka, ngatuke kozika cyo kusanguka. Cyatokerera. Na kama na gafe tugenda ko ese bintu ebi bisatu. Na zita 3 T's. Technology, tourism, tie yo kusatu, trade. Teri musubuzi trade, ne tourism. Na tourism. Teri muntu nga simu gagganyo nengo yagala okumula muko. Atayogera ku ndi kangendeke Dubai baji fula cheap era olwalero bw'otunuulira okugenda okulaba ebisolo mu Uganda sente omuzo okwesoko kumala ennaku ssatu zitwala abantu babiri e Dubai nga bali nyene nnyonyi ne bagenda ne bakyakala ne badda negwa n'ovuze vuze motoka ogenze maction be okumala ennaku ssatu sente ze bakusabayo wano okwata gwe ne mukyala wo ne mugende Dubai ni muddanga munyumiddwa kwegamba isi kati buli wabajeti aha kiri expensive mu nsi yange gwana yo yese ne wale baganti atuchifule nga changu therefore nyinzo okuwaliriza obutazi sasanya mu nsi yange nogenda noge kubanga aina mu kyala wasanyuka nnyo ogaba nti
Mr. Antutekochi, Dubai, alinyo kunyonyi, empewe kiuseko, obulambo kiuse, ni environment. Technology. Bula emiole suza technology, jibera e Dubai. Ujilaba ngajirichi, janja ulo, nyo. Kakati as a country, chiloto cha fechi, bule umu cha amanyi. Middle income status. No, I just say, no, see, middle income is chiloto. As a country, chiloto and the product. Chetu kolerera ante ggwanga lyaffe twagalifana ne bweriti teri chetu fanaganya ante fena tukimanyi bukwata abagezi benari mutiro bachaza wano rubinde okwalo bamwine nakwetorola nakugireno nageregereza no leto mulane najia nakulati ogendo kwesanga ngaka naye bonna bagamba ki kakane kudda naffe eno bateka tekera ggwanga lyaffe kyogate tuina common goal. No, sigabugambi kujagwa jimanyi mwali bade mwe namwe nanga abamoderating nga mujimanyi finga abajano nga tujimanyi abana ba TV nga bajimanyi nga rwaga eyo jetu kubabo mmanya okubajeru mulaga mutandiko kwa Max mo campaign present ya to serve as securing your future. And that was a campaign slogan. Ehere utaliko jite mate mamu. Mu maro kuita mu efuka program ya ggwanga. Then kati ekyokulala kyendabye as a country. Nti abantu abasinga okwata ebifo holding positions. Bagenda yokusalira magezi ebizubi byabwe nga abantu. Abantu abasinga kuwate bifo. Byonna yina ova papa. Wait. Oli asinga kunoonyaamu bwasalira amagezi ebizibu bye ng'omuntu. Chairman Welosuanu anoonya kifo ekyo. Ye. N'owa eggombolola bwati. N'owa district. N'omubaka wa parliament. No. Yafuse PSC. Neyakoze atya. Obalabanga. Basinga. Kusalira amagezi ebizibu byabwe. So sebye ggwanga. Kyovola bo sa omuntu nga akola Minister of Education. Nabira musanyufu ngomwana asomera London. Hello. Headmaster nga musomi mwasomesa nga mwanesi mwasomera. Headmaster ina secondary. Jakulira. N'abaana be bali mu secondary. Naye tabatwala mu secondary. Omwana president nga tazalira Uganda. Go to rock macha no teka tekere byobulamu ki kakale kiba kike akadi lwacha ino kungaya sente nyingi nyo nyo mayi singo kunsanyusa yes olwasoka abana be bonna basomera yes bachali anti kuwanga system ya zanga wo mulenzi yasomera kisubi ya basomera eh basomera system zilizo badoyogera zali wo bwe amalo zidi busimatolinga kati bwe mwasolvinga bizibu bye ngo muntu bwe mbanjagala education itandikira Nairobi. Tena vyo sibi rungi tutansi okufuna ebizibu. And that is it. It has a cost. Awana bavamu ebizibu. No, it has a cost kubanga. Mwina grupi yaba na Uganda bagenda kudaba kungane mu Uganda. Ngatiba ina chibafana ganyan chibaroza. Kubanga education. Okay. Defining achi. Wacho genze echenja gato na bachi uriwa. Ndiyo, desi chimanyi. Enja gefu chimanyi. Baji jamu ya. Baku gamba. Agama sumiru agama nina. Yes. Agama sumiru agu. Nida gena mu rehabilitation center. Abana basinga. Ebutabika. Baba nene. Yeno basa akuba kama. Tugea tubiyoge wa nakunonya kwa yogende counseling. Wina counselor guma nyomu tufu mami kaija. Nyinechi zibu. Nchikubu denga chaga. You know. No gamba. Wezuka the rich also cry. Kuzo mwana kigumu. Na ye gali ya masi wano tegatu ya. Anwe chiri. Na gafina uga tanzo kwa yes. Mubi nitu yevi. Yes. Kubanga ruli. Kubanga education. Vision ye guanga. Dream ye guanga. Tawuli ya chari ya chisubi. It's true. Mwekulachi. Mwetambulira bwembera n'abasawo nga bannayuganda kubanga omusawo munnayuganda wono n'obutala obulwadde bwanana kokumanya nti abantu buli ave kalungu avaki kyekyo lwakyo bawa bino ebikukwatako bwojja okujaa naye wamuna tubukemere obulwadde abantu ave wamu obwo munaokubeera nawo kubanga lwaki ekitundu akikola ki akimanyi kyekyo wano kiraja nagamba munebyenfuna okukwata ebyenfuna ne mukwata banking sector ne mujikwasa abagwira ekyo nayo ki kifu kubanga sente zikwatagana ne kalicha kaije rwa kyogende iyo kiraba KCB Kenya Commercial Bank UCB fetwa iyo yafai kakati twagalawo UCB ni tweta KCB Kenya Commercial Bank yes yada mufo cha Uganda na Kenya na kati abana Kenya baina mindi abana Kenya bibajyo kuola KCB omuna Kenya wa mindi amuna Kenya ari ajyo kuola neguni nayo ya jano ene jiwose NCB something yes nayo ya Kenya
ya mkuru. So, chepulega, ilambo, mbada ya mbulega katia. Senior citizen, ilambe ggwanga lye lyayagala. Naye. Eh? Chovura mugante tujabikola. Twende jagaye tujabikola. Bagero gante tu duache kubanga oli aloza. Omusajja omuyangamba nti kibaite ggwanga. Nti kwe kubanga bobanga oli mwavu mu nyumba yo. Olufurume bweru wenjo ingo bugaga bwaki bwensi yo. Butya mu ngude nungi. Bobanga oli mwavu mu nyumba yo. Bofurume bweru oyino gabana kubugaga bwensi yo. Okay. Mungudo, enunji, marwaliro, amarunji. Akati gani, nota ba mwavu ngofurumye mnyumba. Okay. Nefe nobero mwavu mnyumba nebweru. Likewise na gamba, na akati nti mu Uganda. Na abagaga. Wabe na mnyumba za inga abagaga. Wafuruma tu gabana, ebizubi ebweru. Abali kugeti, omwana amutega, emuruka na ajiba. Ngaba mungulira. Na agene, mulago ni bagamba sente zonna zabaddewo nengo waluwa kumata kata kula chi, akatariwo. Kakati ayagala omwana wa asome, abasome sati baba sasura, yeye sasude fizi, abasome sa kula chi. Kubanga chetusiga chetukula chi, chechino. Nti abantu bakwa, nebata institutions. Nebata anikaki chitu, neyana kawani za gamba nepotism. Nti, no kuata abantu, walu wa mchara, yali mchara wa mgezi wuna yebochi ugundu. Yee. Bwela mukuzika kwa bawe yebaza mai Museveni ekintu kino amanga. Emuga bwe nagea ne muganti kwa ngwe. Mai. No chigundo no yaliko na lebo. Lawyer. Oni afi yebo kwa accident na waru wako. Patrick. Yes. Ya gogola. Yes. Mchara we yaliwe chotera. Mchara we na neyebaza. Naga bwe nagea ne mugama nti mukwano gwe mulwadde mbulidwa sente zilabirira abana. Nambuza asoma kinga asoma teeka mboyinza kola ki? Obula muzimbo kola. Teyamuwa mulimu agenda asale emisango obulungi. Yamuwa mulimu agenda afunemu sente abana bakoleki basome. Basome. And eyo ye yardstiki. Wegenda gwotunulire ebitongole byonna yetune ebya Uganda ebya government. Kubaga ensizo nakisere okukola. Tuli musafu. You are best. Okiretedde wali mu nepotism. Yes, you are best. Bibabira ki erijaga nuku mismanagement abantu baba singa obulungi asinga mu communication atamuze communication gomusinga mu byenjigiriza yabase atamuze byenjigiriza gomusinga mu byenfuna yabatanga ki warogo ba wa minister owe byenfuna ngachi yasemba ko yakoloko mu banka ngo bwatera obwatera tebuina na kwai na byetwasoma tira amugamba gwezi kwate uzitekeo saba kugundi bakola ki ayiba kakati gago wade ngebiroze kubanga naba olaba no technical persons bwe bara bango mtu gwolese nabo basoka mu profilinga chovola twakola nyenso bi ne mugamba kasoka kumukebera yes yasoma bicha kola ne mu profilinga no kwato mu kansala no gama wa district mbota ba kubo yigirize ne mujane muleta kao aina MBA. Aina ne masters. Na business MBA. Administration. Akata amwita. Mkama wange. So amuchina. Na abimu kupipapura. Ngata inza na kusuma kuwa dechigambu production. Chibuchibu choka. Yeah. Sigambia sentence. Na muka nze signing wa. Kwa kusaininga. Ye kansala kudistrict. Akati oyo. Bibage na mbu. Ye mkama wakao. Mbubatu urambu basala wo. Ebi nduwe bitambula. So ye kwaguma ya crisis eri mu ggwanga muno. Simanyo bangenderera obeli mu nsobi. Sokati kino kyolaba ekiri mu basomesa. Kikulaga the deep-rooted crisis jetuina mu ggwanga lyonna. Temusobola kubanga mwina omuntu omu nga buli omu gwa yekaya ino kutu. N'okusalawo. Eh? Wakati wali mu kifaananyi kino Minister of Education wamulid. Yeah, we appreciate. Yeah, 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 ye
kakane mbena nga temuma boba loza basa anokusa surat basa ana. And she's a fantastic doctor. By we are aware, eh? Muyingo mkwada ofi. Ne, ulimaga mba katuli ndo mkulu chi. Chayogera. Actually, bama ze sawa nya, wa vice president, inga basi sinkana. Nibu venga roga nika tumaluku pitu wa president. Abikule chi? 2 hours. So chitu wa government, as a country, try to itaga salaries board. Yeah. Salary yeah. commission. In board. Oh, authority. Wait, what team? Whatever name. Authority, yes. Ngeria umuni mugwa regulating kutunulira emisala jona jegwanga kakati notasanga wezo disparities bali bawulia bonna bakolere gwanga limu atona kakati ogojuka otwa inako andiwo batasobola jiteekawo permanently yes. osobola jiteekawo yes. neko mulimu nejange ekola mulimu ne kole kubanga tata wange yatandi kokula mu 73 mm. byafa mu 2017 ne nkwata finance ngamu appointment yeye yasoka mm. ne amuga ntukuwaddo musala guno okusinzira ku mbeera y'ebyenfuna bweri mu ggwanga muno. Naye olw'okuba mbu tumanyi mbu sente zibeera zinaabuuka. Buli mwaka tujja kwongerako ebitundu bisatu ku buli kikumi. Ezi bayita systems. 3%. Kakati ne planning yekola ki? Na bano kapiteni abalowooza miliyoni ennya. Olwalera 2022 zirabikanga nungi. Bona wasange myaka etali oja pesanga bali mukola ki? Inflation. Bali bali mukweka la kasa. Ngabaga ki? Kubanga waliwo muyaga ba. Kati bali musanga kolonga ataloza kubalala. There must be a system ngeri yao bwetu. President ngokola musoka byayita ebiba. Kubiri ebinene ennyo kakati wajaba wudde munti ne bachemane wesifai bagala kwekala kasa buli mwagamba ja kwekala bona bagala omuntu ogu walobe na ulida amasanya ya government yetu yambe waliwo omuvuka ya firide mukomera nagenzo bawuliranga naba ku CBS kolonga bakaba bagala president akole ki ajachinge ya firide mukomera kubanga bamanyi ebyo nabyo naye akwata obuyinza bona nabera nabo ngo omuntu omu kyovola osanga kano enchade ne bakanga bagenzo kila banti a professional musomesa soku jamu class na ingiramu na buza abayizi abaga anti mumpe bikabi bibi ebyemwanyi omwana agamba kofioro midde nomwana aga kofia nane nagamba oke bibi tufu okutusa ngembera ebino nti asoba tula mu class ndogwo balati bonna musomesa mwebali nenga tebakola ki nga tebasomesa alo dika chintu echo nze nafuba nyo mbange baze parliament oku making a your name it really that is a UP is okka neza private schools. Yes. Nejuki ya UPE. Mwini mwaba private banji. Yes. Abatu ya UPE. Yes. Yeah. Kati bojano kwata first grades. Kampe example. First grades is from primary. No kwata districts. Satu. Kwata Kampala. Mukono. Ne Wakiso. Bola wa masome na agarimu na abana. Batu dikwa Kampala parents yoka. Ituza abana bina. Yes. Ogenu kula nga first grade zinazi wedeo. Kati first grade zibe mitwale ebiri. Nga feri ya jiri ya mitwalo mukaga. Yes. Kati ya mitwalo mukaga ya feri. Jinu jeja yupi. Iye mshiri. So I am telling you as a country. Nga wegenti abantu mismanagement. Nga following mismanagement ya honorable. Nti seriously mismanagement. Okudeploying abantu. Nga bali mu mulimu kukola sente si mulimu mu Uganda abantu abasinga bakola sente si mulimu era bw'omubuuza guni modern CV abera yeri nga tali yes, sente si mulimu tali ku buwereza era kyowulira anonyayo kumunya omusajja yagiye Uganda muwala we yafira nga agende kamule kula boyfriend we yali muzungu nayagala azimbe ekisukizo kya ki kya somero bwatuka ano nga baagala ataba we sente abazimbire nagamba no ikani ni tufirwa somero abasasure atatu zimbi akokita college never investors baje ba abazibangi ne abasabase ne baddayo ensonga lwachi olaba penalty ngatu ino omuntu omulaya tuwe mu Japan atuwa offer edwayo lye limunga lya milioni kaga tata ogwado ni tata no lokubanga tebali ki willing okubako kebawa ne bakola kya bagomba bo bali wajane sendo zawo ensonga lwachi isi echali yao. Waliwo lya abaguze somero. Electoral commission. Yes, somero. Nga diwedde, ndi mukibugano, nga liwedde. Naga ati isebelena offices zona. Nenga tekuli ko ki? Jawulo yabo. Tewali njawo. Ibagamba kola ki? Yimirira. Tuli mu kukisasura ba contractor abali bayino kolawo. Buina ku tubasasura milioni 10 mwatano. Olwebyume byali badde, bo bagamba ina mwe byuma byali badde byatandi kokola. Kubanga isi tenakola ki? Tenavao. Kubanga abasalawo begambi abatakola mulimu ngabakola sente
bacha linze kachi na yoroza ebyo ngesomero ebyo amange dwali ebyo yes oroza ebyo Mr. President yabimanyi abimanyi ahinzo bikondo linga walori ya kugamba bine bisera abantu walo crisis enyo wano walo ya gamba anti abantu bange bantega Bantege papa. Kitegeze cha chikola ki? Akimanyi. Naganti abantu omuntu okunda ba asasura. Teyachogera. Takimanyi. Asasura mitwalo 10. Basasura zi milioni ki? Milioni 10. So let me tell you, tell it happening. Kubanga yagambo abakiriza wologo yabuza ganti abakiriza ba yachogere busogara ganti. Chezo wachi makiriza ba be kubanga bayinzo twalo buyinza. Katuvemu bulango bwa bakama baffe.